Ekibiina kya UPC kiraze obwennyamivu ku mbeera y'obudde ekyukakyuka ensangi zino buli lukya ng'era akulira ebyempuliziganya mu kibiina kino Faizo Muzeeyi agamba nti ke kaseera bonna be kikwatako mu ggwanga okuvaayo okudduukirira abo bonna baze bakosebwa namutikwa w'enkuba ono. Nabyo ebeera bino brats zijjudde amaka abagasajizaawo ennimiro wamu n'ebyokulunda byabwe ebisanyizibwawo. So to savant to play upload, you put it around what they divide about sexual upload. They will be ministry you now, we agency you now, next to the top of the India, we put it up remote for the slow creatino, the relevant of a slow creatino. Yevuddeko olutindo lw'omugga Kafu, Rabo Moke olw'enkuba efudde emba ensangi zino era nga wano bannakibiina kya UPC we basinzidde ne bakubira bonna ekikwatako omulanga okudduukirira abantu abazze bakosebwa enjega eno. Ekintu ekisinga obukulu ekisaawa zino ekiri very urgent y'ensonga bano tulabidde ntya ezo famili zizabadde affected ng'oku omugga ogwayatise basi zaazo egulenda okubeera kino abantu bali homeless. Including flats, the size of our Maka, our China Maka, a news of his after, so far, our Medaka Shilta, Beta Nova Beda, but to validate to Puya, I take an Amaraka idea by the name of the Yiki, Muripolera, Marelia, then it will be another. So government, a look for a new singular dela, a look where the Pola Chiapola, one of the also the Prime Minister. Faiza agamba nti bino byonna biva ku nkyukakyuka y'obudde olw'okusaanyaawo obutonde bw'ensi. Disasters ng'ezo ate nga teziva ku bintu ebyo bye tukola nga tukosa environment. Naye kati tetuwulira amaanyi ag'enjawulo okupreservinga environment. Kubanga ebibira byaffe wamu n'entobazi zaffe ziri under threat, ziri mu kutisibwatisibwa. Olomozi bagala kubiggirawo ddala. Mubiseni bazimbyemu, babira bagasaayi, bagasilashize, bali mu kwokya manda, bali mu kulima mu bikajjo, bali mu kulima mu kasooli. Ekyo kikyawa, kuba mu butonde bw'ensi, atitulina responsibility ezzaawo obutonde bw'ensi okubukuuma n'okuzzaawo n'okwongera okusimba emiti emirala. Wano Muzeeyi w'akoowoledde ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo mu ggwanga ekyayinulira okwanguwako okuzzaawo entindo ezizze zibomoka olw'amazzi wamu n'amataba ageeyongedde ennyo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Bene kubeera nti kudda okukola double work n'okolola resources ate ekisinga obukulu n'okuteeka obulamu bw'abantu bafe matiga. Kuba abakozi omulimu ogwo bagalibenga lye fine olugezo okuliza okulegeka n'ate omuntu wa bulijjo agudde mu katindo n'afa omuntu agudde mu mataba. Omuntu abadde bagigatutte bintu bingi nnyo tuyinza okulaba nti byamuzaayo naye bikwatagana n'obulamu bwaffe so babikwasa maanyi sente gyebakolesa yabuliwa musolo kuba balwaki olumu bakola emirimu nga tegituukiridde. Buli emu ekibiina kino kyennyini kirabudde gavumenti ku ky'okwezza obuyinza obw'okuyingiza amafuta muno mu ggwanga nti yandisoose kwekkaanya nnyo ne kiwa ekyokulabirako ng'ekkolero lya sukaali erya ATIAC nga bwe litaavaamu kiramu kyonna. Enenkola tujiwaga naye balina okubeera very cautious. We're making sure that the Ministry of Finance, the Ministry of Energy, by providing you, making sure that you are supporting the financial and as a result of support, you are supporting the company of it. Yeah, you know, we are in the Sula, Okolo, Okolo, we need to Okolo. At the companies was related as well, you know, we are in the Kenya, what was the companies in the projects are government, then you know, Okolo assessment, the Kulaba, ekibiina kino kya UPC mu ngeri y'enjawulo kiyozaayozezza n'okusanyukirako bwa kyabazinga bwa Busogo olwa kyabazinga William Gabula Nadiopo owookuna olw'okufuna inne bantu Jovia Mutesi. Lwa UPC egenda okwegenda ku bantu bonabona okwendeza ise bantu naine bantu amagayita amalungi abawalala n'ensi yona yona era tuyenda okwendezaako emirimu ey'ebusoga okugayita ine bantu okulungi okweyisalo era okwekitiibwa ino. Peter Wandeme y'abaddewo ku Radio TV Amasukkulumu.